Mwebale kwekuumira komokoto ogwa Ugandan lifestyle. Amanya nze Segawa Murishid. Mbagala nnyo ina gye musinziira okubanga mugoberera. Bw'oyita ku 0 9 6 8 5 2 ofuna eddagala erijjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, kosa nammwe abatawaanyizibwa amannyo. Abaagala okusala omugejjo, itakweye namba n'obabweru bw'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Kati nno nno, gentuuse nago, siga ssanyu, wabula gannaku. Olw'ensonga nti poliisi, kyaddaaki ezudde omulambo gw'omukazi eyattibwa. Ono nga yattibwa musiguze. Atugenda kubanga emboozi eno tugikwata mpola, tusobole ogitegeera na butya bwe byatandika. Kati nno, omwami ategerekeseeko erya Kenneth Kasagga. Kenneth Kasagga ono atemera mu gy'obukulu 30. Ono yagenda okudda okuva mu kyalo gye yali agenze ku lumbe nga mwana wattu, mukyala we nga tamulabako. Mukyala we yali amanyikiddwako nga Prosi Trinomu Juni, emyaka 28 yali mukyala we. Kati nno, Prosi Trinomu Juni yoyo eyattibwa omusiguze. Bwakyo lunaku lumu, omwami n'amusaba n'amuga munnange, njagala omperekereko mu lumbe lwa jjajja. Ewali olumbe lwa jjajja w'omwami we Kasagga, n'amugamba tugende ffenna. Bwatyo Prosi n'amugamba, sewulira bulungi, mpuliramu olusujjasujja, sijja kusobola kugenda. Bwatyo n'amugamba tekirina buzibu, bw'oba tojja kusobola kugenda, era n'akwatamu ebibi asobole okubanga agenda mu lumbe. Bino nno, byaliwo saidize ye Entebbe, abamanyi Entebbe, gye byali. Bwatyo bambi musajja wattu Kasagga n'agamba, lwaki sikwate kkubo ne ngenda. Yali ava mu kitundu awo Kawafu, awo kubayita ababiri. Yes, n'agenda mu kyalo. Bwagenda mu kyalo, bwatyo omukyala yamugamba, munnange njagala bw'oba okomawo ondeetereyo oluwombo. Nga omanyi bino eby'emikolo kwanjula, ndowooza watatera kubeera mpombo, ndowooza embaga. Naye mu lumbe kwanjula w'ebityo kukyala, empombo zitera okubeerawo. Kati omukyala yamugamba, munnange nsaba bw'oba okomawo onkomerewokko n'oluwombo, nange neerireko. Omwami bwatyo kyekyo kye yasobola omusuubiza, namuga nti ngenda kudda nalo, tofaayo. Mu kubeerayo yabeerangayo ng'akubira ku mukyala w'essimu, n'amugamba, kati oli otya, munnange wasuza otya, obulamu bugamba ki? Bwatyo paka bwe yatuusa ekiseera n'alaba nga mu butuufu ennaku ze ziyalagaana okubeerayo ziweddeyo, n'asalawo akomewo. Naye agenda okugamba nti nno kati akomawo, nga communication wakati we ne mukyala we takyamuwuliza bulungi. Era bwe yakomawo, yatuuka ewaka we baali babeera, era teyamusangawo. N'asooka abuuzaako ku banneiba, n'ababuuza, munnange mukyala wange waali oba atambuddemukko, taliiwo. Ne bamugamba, munnange twakoma omulaba mabegako awo, tetunaddamu kubanga tukola ki, tumulabako. Ku ssimu ye teyalinaako airtime. Bwatyo n'asitukiramu n'agenda ku stage. Yali alina pikipiki ye, n'agenda ku stage, n'agendako ne we yali akolera. Kuba omwami ono mwoki wa byuma oba wa holding, ng'asobodde okubanga akomawo n'oluwombo omukyala lwe yali amusabye okomawo nalwo, yasoberwa. Bwe yakuba essimu, yakubira muganda w'omuwala, omuwala muganda we nga musumba, era ng'omukyala ono amanyikiddwa nga Allen Patricia Nabasa. Ororo ng'abeera bitundu byeyo enkumba Bukolwa, ku luguudo lwa Kasenyi. Ababonye oluguudo lwa Kasenyi, ono omukyala muganda wa mukyala we gye yali bwatu naye abeera. Kati omwami ono yasobodde okubanga anyumya emboozi mu mpola, era bigambo yasobodde okubanga anyumya mu mboozi bye byabadde webiti.
yagenze maso n'ategeeza n'agamba nti nno ku ssaawa emu n'ekitundu akawungeezi yaddayo eka n'asanga nga mu butuufu tannaba mukyala we era kudda era yagenda okulaba nga ziwerera ddala ssaawa ssatu ez'ekiro era nga mukyala we tannaba kudda kwe kugenda ku luguudo ateekeko airtime jukira nakugambye nti yali talina airtime ku ssimu ye bw'agenda ku luguudo ateekeko airtime ku ssimu ye essimu yavuga lweyavuga n'ebuukako era bw'atyo bw'amaliriza okutuuka ewa mulamu we nabasa esayidi zeeyo enkumba nga taliiyo n'agamba owaaye kansooka ate ŋŋendeko ku wooteeri yali yamuterawo wooteeri mukyala we n'akangendeko ku wooteeri ndaba atooba nayo gy'ali bwe yatuukayo nga naye omukyala taliiyo n'asalawo adde ewaka ategeeze balirwanaabe ki kyasanze yonna gy'agenze era ono n'abategeeza munnange omukyala wange prosi munoonyezza simulaba kyekyaddako kati nonno ku ssaawa mukaaga nagenda ku poliisi enkumba n'enzigalawo omusango gw'okubulwa kwa mukyala wange era guno eno yaguteeka ku file namba 10/06/12/2021 mukyala w'ono kiregeeza nti yabula kumpi mu December w'omwaka oguwedde kitegeeza wakayitawo emyezi nga mukaaga n'ennaku 18 kati nonno wano wamala okuggulawo omusango yagenda mu maaso n'okuba nti nno akwatagana ne famire ya mukyala we basobole okuba nga banoonyeza wamu omwana oyo oba omukyala oyo wano tekyabamala ne beeyongerayo ku poliisi y'entebe bwe baagenda ku poliisi y'entebe eno poliisi yasobola okukola kwe kubanga ekwata abantu abaawerera ddala basatu ku nsonga y'okubula kw'omukyala prosi era prosi nga bakyamunoonya bwe batyo baagenda mu maaso mu bantu bano abasatu be baakwata kwaliko abasajja babiri kossa n'omukyala omu era yategerekeseeko erya tedi ono nonno yali akola naye mu wooteeri y'ensonga lwaki baamukwata annyonnyole mukama wo oba mukwano gwe yali aliwa wano nonno bwe baamukwata beeyongerayo nonno naye era paka emisango tegyasobola kubanga gigguka tebasobola kubanga bafuna omukyalo oyo prosi nonno kati wano eno baagenda mu maaso n'okuluka olukwe okumanya ani ayinza okubanga yabuzaawo omukyalo ono era pulani zaabwe zaagendera ddala mu maaso kati omwami Kasagga agamba nti ku ssande ya wiiki ewedde yali ava ewa Kisekka mu Kampala jjukira ayokya ebyuma kusa n'okuvuga pikipiki mu mpolampola kale bwe yali ng'ava ewa Kisekka mu Kampala eno nonno yasisinkana omwami gwe yasalawo okutwala kamanyikiddwa nga Mansul Ntege ono nonno yamuyimiriza n'amugamba njagala ontwaleko era bw'otyo teyagaana n'agamba zisiina buzibu nja kusobola nkutwaleko yona yona gy'onaaba olaga kasita onampa akasente ke tunaaba tutegeeraganye bw'atyo wakati mu kugenda nga amunyumiza ebyali bituuseewo ku mukyala we omwami ono gwe yajja ewa Kisekka yali amutwala sayidi zeeyo enansana n'agenda mu maaso n'ayolekera n'agenda mu maaso n'okubanga munnange amubuuliramu ensonga n'amubuuliramu kino n'amubuuliramu ne kiri eri bwe batyo omwami yamugamba nti nze nsobola okuyamba kweyo ensonga era wonaaba onkubidde essimu tujja genda mu maaso n'okubanga tutegeeragana tukola appointment nsobole okuyamba kati nonno omwami ono gwe yali atutte yali ategerekeseeko agantege era yamugamba nti munnange nze ntege era njasobola okuyamba bwe batyo ku mande baasobola okubanga bakwatagana era baakwatagana bulungi nnyo n'asobola okubanga amutwala awo ku CPS ow'omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano omwami Steven amanyikuddwa nga Steven Tanui ono nonno
yamunnyonnyola embeera eriwo wakati we ne mukyala we eyamubulako. Ono bali bakyali awo yakumira oba yakubira adumira poliisi mu Kampala eyamaserengeta. Ono ye mwami Godfrey Achiria namulagira n'amugamba nti nina fayiro gye njagala ogende maaso n'okubanga onoonyerezaako mu bwangu era bw'atyo asobola okubanga amusindika ku poliisi yawo ennateete basobole okubanga ensonga bazikolako bulungi nnyo nnyini ddala. Kati Achiria yalagira akulira poliisi enoonyereza ku buzzi bw'emisango atumye fayiro eno okuva Entebbe era bwe batyo baamukwasa aba Frank Squad ne basobola okubanga bamuwerekerako sayidi zeeyo. Era waneeno ba Frank Squad abaagenda Entebbe basobola okubanga bakwata Roland Nkulunzinza. Ono y'omu ku baali basongeddwamu olunwe nga bagamba nti alina ky'amanyi kukubulawo kw'omukyala Prosi Trinomu Juni. Ono mu kumukwata bwe batyo basobola okubanga bamwolekezaawo ku poliisi ya Natete. Mukifuna bulungi nnyo, bamwolekeza ku poliisi ya Natete eno ne bagenda maaso n'okubanga bamucunya asobole okubanga annyonnyola sina kumucunya wabula okumubuuza kajojijoji w'ebibuuzo annyonnyole omukyala aliwa. Kati nno Nkulunziza mukumubuuza annyonnyole omukyalo ne yabulawa oba yabulawa atya. Kasooke nkubuulire omwami ono Nkulunziza engeri gy'asobola okubanga akwataganamu n'omukyalo ono. Nkulunziza yalina faamu emu gye yali akolako. Kati omwami oyo wabanga alina faamu emu gye yali akolako ye yali abasupplyinga amata kuoteri omukyala Prosi gye yali akolera. Bwe yali nga yabasupplyinga amata ng'era akeera ku makya n'aleeta amata n'agabateerawo ye n'atambula n'agenda. Era baneeno ndowooza bwe bajja okwatagana ne bagwira ddala mu mukwano era ne babeerawo nga baagalana ng'omukyala mufumbo eno ate nga n'eno ow'amata alina engeri gy'akikwasaganyamu mu mpolampola. Kati nno omukyala ono we yamala okubulawo era Nkulunziza yasigala aleeta amata ku makya ng'agaleeta tanyiga kigambo kyonna n'akwata ekkubo n'atambula n'agenda. Ekyo n'akikola akabanga era abeerangawo nga batyo bw'akikola. Era bwe batyo abantu nga beebuuza iyi lwaki omwami ono takyabandaalawo bbanga ddene ajja n'akola ekimuleese bw'atyo n'akwata ekkubo n'atambula okugenda. Obujulizi obulala obasobola okubanga bulumika omwami ono bwebo amaloboozi ge bajja mu MTN oba byonna byalaganga omwami ono Nkulunziza y'omu ku bantu abasembayo okubira omukyala oyo Prosi era y'omu ku bantu abasemberayo ddala okubira omukyala oyo. Ono we basobola okumukwata ne bamugamba tutwale gy'obeera bw'abatwala gy'abeera eno basangayo akasawo ak'omukyala Prosi ne bamubuuza ateka n'akasawo gw'okaagazaaki ogenda kakozesaaki kasawo k'abakyala era kaali ka mukyala wange. Nonno basobola omugonza era nakkiriza nti kituufu omukyala nze yamutta ne bamugamba bw'oba gwe yamutta kati nonno oyina otutwala wa gye wamuziika. Mu kumukaza akaze ennyo yasobola okubanga bw'atyo abatwala mu lusuku. Olusuku luneeno lwali lwa taata wa Nnaabagereka Sylvia Nagginda eyo gye yasobola okubanga aziika omukyalo ono. Yasobola okubanga aziika omukyalo ono mu lusuku lwa taata wa Nnaabagereka omukyala Sylvia Nagginda olwesudde mmita 10 okuva ku faamu y'omugagga omwami ono we yali akolera. Kitegeeza olwamaliriza okumutta n'asalawo amutwalawo ku muliraano. Ku muliraano ye faamu ya taata wa Nnaabagereka. Nonno
omulambo yali aguzinze musuuka oluvannyuma anaagattako okuguteeka mu kaveera. Bwaguteeka mu kaveera nonno waneeno n'asobola okubanga agusiba emigwa era gye yagutwala n'asobola okubanga kwegamba aguziika. Yagutwala guli mu ngoye kossa n'engatto kwegamba nga ye taleka bujulizi. Nonno nga wekunnyonnyodde omugenzi akasawo ke yasembayo okubanga alina omwami ono nako yakalina era ko teyasobola kubanga akaziika ko yakasigaza. Kati ono abatuuze basobodde okubanga bakuŋŋaana bamanye ki ekibadde basoose kubalemesa kutuukawo. Oluvannyuma akiriya n'asobola okubanga abakkiriza n'abagamba mujje mulabe engeri omutuuze gye yasobodde okubanga attamu omuntu oyo. Kati nonno wano Kasaga agamba nti nno yakwatagana ne tulina omujuni oba tulina omugisha. Yes, tulina omugisha mu 2017 oluvannyuma lwa mukyala we okunoba n'amulekera abaana bana. Agamba nti yalina nnyo ssente era ono n'agattako okugamba nti nno naye omukyala ono mu kumufuna yalina omwana omu. Nonno bwabeera n'omwana omu ne bateesa nti ogira olindako okuzaala tugira tukuza bana abaana baffe. Kati kitegeeza bali bawezeza abaana bataano, abana abakasagga n'omu ow'omukyala we oba wa mukyala we be baana bataano. Era waneeno kwe kusalawo okuŋŋaanya ssente n'amutandikira wooteeri awo saidizaawo enkumba w'abaddenga akolera. Era weziti ensonga wezibadde saidizeeyo nga poliisi ekwata omwami oyo gwe nakugambyeko amanyikiddwa nga Nkulunzinza eyatta omukyalo oyo. Kati tetumanyi oba yali amugamba toddayo mu bufumbo oba bale mu kwatagana nze naawe, naye nga ky'oba omanya ensonga bwe zityo bwe zaali saidizeeyo. Kale tujja kwongera obbawa amawulire amala mangi nnyo ne bannange abakyala nyongera obbakubiriza bw'oba n'omwami ng'alina obuvunaanyizibwa ng'era afaayo guma n'oyo leka kubeerawo nga tomatira. Omwami wo Katonda kiyamuwa kyekyo bw'aba nga alina ssente nga saidi endala tagiyina guma. Bw'aba nga saidi endala tagiyina naye nga kwegamba ssente zo zaamubula oba ssente nga zaamubula naye nga saidi endala agiyina, sooka otunuulire ku qualities z'oyagala azirina. Era ze mbabuulira togenda kusangayo musajja nga malayika, tula wansi weebuulirire wekka oyagala musajja kikaaki, oyagala musajja amalako. Bannange noonya abasajja abamalako nga ze kwegamba nga byebisaanyizo omuntu byalina obeera nabyo, ne waba maavu ng'amalako osooka omunoonye ne mubeerawo. Oyagala omusajja amalako ate n'ozungira mu bagagga nga tebamalaako, n'ozungira mu balina obuvunaanyizibwa nga tebamalaako. Kifuna bulungi nnyo gwe onaavuuka mulungi omu, siimako n'ekitono munno ky'aba alina. Nammwe abaami mbabuulira, togenda kufuna mukyala alina byonna. Bw'ofuna omukyala nga mutuufu alina endowooza ezizimba n'ebirowoozo ebizimba, guma n'oyo ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu sayizi oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0701 96 85 52. Oyina amannyo okulamu limu kulimu gagenda galiibwa ebiwuka, nkubuulira eddagala linene lya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo. Nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wennyini w'oli bulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0701 96 85 52.